Nianda nyomna ya alimu studio ndelibati mwanje tuchali emanya kusumulia St. Benedict SS ewabadde enjiga y'abaana abasifiridde muliro era nga buli mabega wange abaana abasinga obungi abasigadde mu kifo kino tebannaba kuddayo okufuna amaanyi gasula mu bisulo byabwe olw'okutya okw'enjawulo bano basazeewo okusula mu bitundu bino okusula wano wabweru w'ebizimbe byabwe wabweru w'ebisulo byabwe olw'okutya nti maybe kiyinza okuba ekyabaddewo kiyinza okuddamu olwaleero oba oliawo oyinza okuba obuzibu obulala naye nga twegatiddwako omusomesa owamanyi musomero lino era abaddewo okumala ekiseera omwami Awori Geoffrey matoka tunyumizeeko batekitisabatya okuteekateeka abaana bano abakyali mbigezo naye nga tebayinza okwewala abaana bano okweraliikirira ennyo nga bagenda mbigezo gyabwe so obuuza ku batulaba atugende mumaaso n'ensonga mbalamusiza abatulaba mwenna ku BBC nze Awori Geoffrey omu ku ba administrators mu ssomero lino abaana sofa mwenda bakafa tusazeewo nga ba administrator okugezaako okuzaayo classes 1, 2, 3 ne 5 abaana basigaddewo olwaleero tubalaba nga basize wano wabweru abamu bakyalina okutya mukozeewo ki nga mwabasomesa okuteekateeka abantu bano enkya bagenda mu bigezo byabwe bulungi batube nga basobola okubikola bulungi nga bebabikola nga tebabaddewo kintu kyonna olunaku lwaleero nga tebannagenda mu bigezo basose ne bafuna counseling okuva y'abakulu mu poliisi tufunyeyoko ne counseling okuva mu bakulu ku district naffe tugezaako okubagumyagumya bakole ebigezo byabwe bulungi n'ekirala bano abali wano tugezaako okubagumya nti poliisi weeri security y'amaanyi kati nga bwe banoonyereza kiki ekyavuddeko omuliro ogwatugyeko abayizi baffe abaana basigaddewo nga bamikotwalizaamu namba yaabwe bayinkanawo abaliwo nameka bazeewo era bazeeyo waka baddamu ddyo okomawo ku ssomero abakudda ekyokuddamu akakiiko enkya kajja kuba katuula tulabe engeri gye tunabayita bakomewo bakole ebigezo byabwe kaakati tusigaziza ab'ekyomukaaga enkya ab'ekyokuna abasinga bamala ebigezo byabwe ab'ekyomukaaga yabakyaliwo okukola ebigezo byabwe era njagala okubagumya nti embeera mu ssomero tugezaako okugitereeza weewaawo abaana abaafudde abasinga baba batutte bodies bazitutte ku DNA test mu Kampala era olunaku lw'enkya tuzisuubira zijja kuba zikomawo mu Masaka abazadde balyoke bajjeyo remains z'abaana baabwe bakudda wana babafunira Masaka mu ddwaliro bajja kufunira Masaka mu ddwaliro weewaawo n'ozola wakasa tugira nsoka ko naye zambale simanye bonna kyaga tubuuza omuntu ono tiwandyagadde okwongera okumubuuza onyonyoka ensonga zino muganda wange mwanje ebiyitiŋŋana byonna n'ebyo bye tubadde tuwulira biraga nti omuliro guno eriyo n'abaana abakwatiddwa nga bano bayizi be bateebereza okuba nti be baakolezezza omuliro guno omu nga kubaddukanya essomero eryo lwaki baddira abaana bano nga bamaze ebigezo byabwe ate ne babaleka ku ssomero waki aliwo okwebuuza ffe twasomera ng'ebigezo bya sinia eyokuna kasita mumala ebisinga obungi nga babagoba ku ssomero ne mukomawo nga mubuzaayo olupapula lumu oba mpapula bbiri nga temuba ku ssomero naye bano lwaki baasigala ku ssomero ate ng'ebigezo byabwe baabimala balyoke batuuke okukola kino ekibuuzo kiriwo kibuuza nti lwaki abaana bano baakola efujjo mwakkirizo baleka nga bajja kusomera so nga ate mwamanya nti babulabe nemuleka nga basigala bajja kusomera mu bantu bano so nga ate bali basobola okuba balina kyebakola ku ssomero lino n'okuleka nga basigala bajja wano ku ssomero sibo abo abaana abasinga baali bakyalinayo ebigezo byabwe ebyali bisigaddeyo kati nga tolina ngeri y'osobola kubasitoopingamu kukola bigezo byabwe naddala nga bawerekeddwako abazadde baabwe esebo weewaawo ndowooza ebisingawo tujja bibongera enkya amawuli gaffe agakumakya ne muzukuka nzerobati